Kuleta bintu era wacho Sharon yasazeo na yambala black and gold na ateka ko ekitambala ekya red korono nacho same vidi okulaga atala class jaina enako zino no omugole we bafuluma afuluma chusize vidi ezenjawulo ekintu ekibeera ekirungi omukolo gukolebwa mulundi gumu tegudibamu kyokola abo boyina obusobozi okukola buli kimu kikole kubanga togenda kuddamu ojja kyakugwa muno wajusa rachi tewachukula kugugu obere ngonige panga liona nune songeyo Sharon uwe wale kwa mbala nonyuma mgold na black wamonda viki dedalanga kuba singa wona hata vota deko behoti ya red nula kwa mtindo kwa wakuru Sukari kwata shapena ena mutsengo songolo mukwano guze bujja kwata aba buri chimo china gundi ya chibakongere ngalo yagenze japani ndina soka kwate kuchiva mukocholese kwasa kemikone ebiri kwasa kemikone ebiri mwaule yagenze japani nagende south korea north korea tolimba tolani bypass naye atuse kozero mudo sorry kali bypass wana kweba kuongere ngalo ndabide dala kali kawalaka akasembye eri akasibye emiguwa mu mviri ngakasanyuse bakuongere ngalo nawo tuge ku kino katonda nga yemukulembeze muko akuwadde ne kanzu yo mudi okujira naye akugambye nti eno jomboli ekya kupasi kapo njini eno jine kwa Easter Monday eno jine nga mseko kuru Sawa kitange tate era yaleso mutwaro bamwongere ngalo. Kati karaga nako. Anate sabukurura. Kale kale nakubera kiri mu kale leka kuyambe ko munaka. Sawa kitange tate. Na mama aliombe. Mwana mulenzi Roger aleso mutwaro eri tata. Ngasaba yeke nyine agenda kuyogerera bigambo ye kitufu rubale wo mulamu roje bigambo bino byogere yo yarwa munyi wanje tatu ndeso mukwaro
Kari, tumuongere ngaro mwana oyo ayogedde. Akazindala ako kasale rubijjo balwera kateri tangeza. Bana bana. Zikiriza. Ewa tunagenda mu nyumba. Songa zona tukapandeza. Ruenda chenda mumwenda. Chenda mumwenda. Atano. Ana mumwenda. Mwenda. Tano. Nya. Satu bini. Emu zero. Kale hiyo kemute ngambida.
Kale katulire bigambo. Abange wana awe nojua. What is your Uganda? Only for the orders. Tadeka is Saweno. Yes. Tadeka is Saweno. The job is Rango Patango. And I work at home. Obey that. And I'm for Zakaimba. Banange kwala badabye bya television kusawe no njagala okwebaza twatandise saamu enda paka kusawa 10 ngoli wano laba WBS TV nange na muli Kate kakati no mbamuli azamanya webasi kubozi zako munango mna Kenya, my friend from Kenya, you sent me a message and you told me you always watch Love Vows. I'm greeting you today. Nchimanyi ntuwela ba eromanyi webale kulaba Love Vows banange Love Vows nekuta kati olaba ne Kenya bajiraba katigwe mna Uganda osuwa antone tukulagira ebintu ebyenjawulo byotasanya kusuwa ku mukologo wabula ne bakwano bange Rayes mwena mwena abasanyo aba 18 plus mwena mbagala nyo era mwebale kubeera nga muteekako ne mulaba ne mukwano gwange Fiona okwagala nyo era nkubuuza konti kajambo kansubira otaddeko era ondaba kusawe nayennyini nkwagaliza okwanjula okulungi era nze nja kubeerayo abantu mbalage style gy'onobolaze ku mukolo gwo sagala kusukawo wano naye nga nyambaza bamuyita Claire Kushona era ngaasangwe wali ku Zai Plaza level number 3 kuva oyagala oyambale onyume onekanekane genda ku Zai Plaza bakwambaze ate gwe bw'oba otunuulidde enviiri zange nolaba nga zikulabikidde bulungi nolaba bambi nga weyandyetaaza nawe okola enviiri nga zino ne makeup wange nga kulabikidde bulungi genda ku Energy Center shop number P420 shop number P420 Energy Center. Ye wali omukyala bamuyita doctor era munange nga yakola ku nviiri zange ne makeup wange wabula takoma ku ekyo kyokka ye nakola ne ku bagole n'abambaza ate nga alina mobile salon saloni ejewaka ate ku bayezi yenseko buseko doctor taseera gogenayo namugamba doctor nina sente bweziti njiyiza nakuyiza gendayo ku shop number P420 Energy Center doctor koleko nga nange bwankolako nkomye wano tusinkane bannange olunaku olujja sawa zezimu mweraba naye sisobola kulekuva wano nga sibuziza ku HR wange ate HR nkwagala nnyo webale kulaba Love Vows mwagala nnyo mwami Kabito mwami Robert mwami Prada mwebale kulaba Love Vows sisobola kuva wano nga sebaziza Tamale ku kamera okubeera nga akolera emirimu gino gye mulaba gyonna omwami Tamale yagirekera yagipasaganya ate ne mwami John Lutaya naye n'abeera ngaagatagata ebifaananyi tusinkane sanejja sawa yemu kabla tova ku WBS kubanga ebinyuma byo bikyajja nze nfuddewo nja kuda sandeja naye ate bannanga abalalako bakyajja n'olw'ensonga eyo sigala ku WBS kubanga ebinyuma bingi bikyajja mweraba.
wama tuve mkusaga watako wanulabe kumukwano kunyuma kakunyuma musika wala wabula mkakwa.